Yanzizza nnyo omulimu gwe mutukozeemu ogw'okutuwa emiti. Tulina n'ekirooto eky'okusimba emiti singa mba nga mugifunye ne mu maka mutuukeyo, buli maka gasimbe omuti ku kkubo oba emiti ku kkubo, gituwa ekisiikirize nga tutambula, gikuuma ettaka n'okuuma amazzi gano obutagenda gasogolasogola ettaka. Tubadde tulina abafere bangi, naye twagala okwebaza abasipaaka ddala Agafa Eyo nti babadde batulaga ne balabisa abafere abakijjanya bakadde baffe bajjajjaffe. Ebintu bingi sipaaka byetukoledde nga mu mmende, kubanga mu ggomba yaffe ey'emmende tetubadde n'amasannyalaze, era amasannyalaze gano baagaleeta nga kontrakiti ya myezi 15 naye ne gagenda mu myaka 3. Ne tuyita mukyala Teddy ono ne tutuula ne tugamba nti bannaye amasannyalaze gano twakkiriza ne mugayisa bitundu byaffe ne muluddewo okugateekako. So mu nnaku 3 nga amaze okulaga Agafa Eyo, Minisita wa energy n'alagira amasannyalaze ne gagendako, era nabaga commissioning tutandika okukola. So eyo impact nene nnyo mu ggombolola yaffe ey'emmende. We're doing something for the community to mark the 5th anniversary of our Spock TV news program, Agafa Eyo. So we're planting trees in the community in Mende. Last week we were in Kawempe. Next week we're up in the eastern part of Uganda, giving back to the communities that have served us so well, and to be a part of the communities that we serve in terms of our television audience. Bazabalabi perspective mwe naje muli kubanga mutabawo tatulina songa bachina fatu batu wetuli ate okubawereza.